Waso Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi nnyo obulamu buli butya. Mbalamusizzaako nnyo mwebale kubeerayo akadde ke mutuwa. Nyongera okwagaliza mwenna Merry Christmas mwenna abatuwagidde. Sofa emyaka ndoza kati ebiri. Sofa. Mukoze omulimu kuva 2019 awo ne mutuwagira 2022 mubaddewo naffe. Mwebale nnyo. Atubagaliza Merry Christmas. Happy birthday to everyone. Kakati, njagala tandikireko ku bamuyita Norbert Mao. Waliwo omusajja amanyikiddwa nga eyavuddeyo n'ayitibwa Martin Kayanja. Martin Kayanja ono, musajja yeebeerera bweru, nkuba kyeyo. Yazze n'akompleyini nga n'atugamba nti Mao yeesibye ku mukazi we era Mao yeesonyiwe mukazi we. Omukyala gw'ayogerako Martin Kayanja bamuyita Beatrice Kayanja. Beatrice Kayanja ono yakamala abadde ennaku ezo avuganya, yali ayagala kwesimbawo ku bwa Lord Mayor Kampala, omukyala Beatrice era ye nannyini BK Limited. Naye bagenda omukebera mu Voters Registrar e Electoral Commission nga taliimu. Electoral Commission n'emugoba. Kyovulaba ekifo kya DP ku bwa Lord Mayor kirimu Ssenkubuge ono n'omuzannyi w'emizannyo. Kati omukyala bamudisqualifying okuva ku bwa Lord Mayor mu kifo ky'okuddayo ebweru wabba bakole emirimu gyabwe, babeera UK bakole emirimu gyabwe, yasalawo kusigala Kampala. Era campaign trail za Mao zonna Beatrice Kayanja abadde ng'atambula ne Mao buli wamu. Babadde batambula muno, batambula muli, batambula muno, batambula muli. Omusajja n'okuvaayo n'akomplaininga bubi nnyo, n'agamba omukulu Mao yeesonyiwe mukazi we. Martin yatugambye nti ye mufumbo era nayagalira nnyo omukazi muka video, bambi komawo era bweruma. Omusajja yagambye munne, komawo vaayo jangu tulabe ekiddako, sooka okkakkane oba okitegeera. Kompe nawo eri omukyala mufumbo akimanyi, naye alebedde kadala k'ebyobufuzi aka Mao batambula bona Norbert Mao. Era Norbert Mao omukyala Beatrice Kayanja mbugwa frontinganga mukazi we wona wabagenzi, agenda amwanjula mu public, agenda amutambuza nawe ddala. Oba okitegeera embeera bweti. Kati bwe kitendo bwe kiri ekigenda maaso ku ebyo. Omusajja avuli na complaininga n'agamba Mao yeesonyiwe mukazi we amumazeeko emirembe n'ebirala ebiringa ebyo. Oba okitegeera. Kale nno kyekyo. Norbert Mao twabakulira story nga yawukanye ne mukazi we Naomi officially. Naomi eyali mukazi wa Mao yasooka kubeera mukyala wa Otunu Olala. Olala Otunu ono omusajja yali wa UPC. Naomi yali mukazi we. Norbert Mao n'amubbako. Bwamala omubbako ne bawali baawukana. Oba okitegeera. Nga balikana akayimba k'amayinja bw'oli mala okubba bakubbe naawe. Bayibuli bwe yawandiika. Yali ekiri Kampala wano. So bwe gutyo bwe guli. Era omusajja Martin yeegayiridde Beatrice n'amugamba bambi wajja e Kampala ng'ozze okukola. COVID n'akusangayo n'akulemesa okudda ebweru. Kasajja yamukowodde n'amugamba komawo, komawo, va mukusaaga komawo. Kale bwebyo naye nga sometimes onoonya obulemingira abasajja nga Mao okwana mukazi wa Martin nga tolabawo nnyo. Lwaki? Mukazi yenna osobola okubeera blamed. Omukazi akimanyi mufumbo. Omanyi tyoli mufumbo, lwaki okkiriza okutambula n'omusajja omulala n'akufrontinga lugomo? Lwaki okkiriza okwekola ebintu bitasaani bwe bityo? Kale awo bwetyo bwe kiri. Naye nga katusabire mwami Martin Kayanja ate Norbert Mao yeesonyiwe mukazi wo nga bwe guli. Nze wasoma nnyo.